Uganda yegasse ku mawanga agali wansi w'omukago wa East Africa bwe yeesizza ekiwandiiko ekyokukola ng'olupima mu kugeraageranya ebisomesebwa n'obuyigirizo obuweebwa abayivu mu matendekero aga waggulu nga yunivasite n'amatendekero ag'ebyemikono. Ekiwandiiko kino kiteeseddwako abakugu mu kisaawe ky'ebyenjigiriza era abakikwaganyizaako ebirowoozo okuva mu mawanga agakola omukago gwa East Africa. Bano kuliko abakulira univasite ez'enjawulo mu mawanga ga East Africa ataano kuli Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya ne Burundi abakulira obukiiko bw'abayizi n'abakugu abalala abakwatibwako. Minisita w'ebyenjigiriza Jessica Alupo yaguddewo olutuula luno ku Colin Hotel e Mukono. The qualification framework once completed and approved will help harmonize the different qualifications provided for entry and exit. Abakugu ab'enjawulo okuva amatendekero okuli yunivasite n'amatendekero amalala balaze obulungi obuli mu lupimo luno bwe bategeeza nti lwakuyamba abayizi okutambula kyera okuva mu ggwanga erimu ku gano ne bagenda mu ddala nga tebannafuna buzibu nga n'obukugu obuweebwa omuntu mu nsi emu butunuulira kyenkanyi mu ggwanga eddala. Eyali omumyuka wa chancellor wa Makerere University Professor Venatius Baryamuleeba agambye nti enkola eno egenda kusobesa omuntu alina obukugu obw'enjawulo wadde nga tagendangako musomero kumusomerera okutunuulira naawe ebbaluwa ejja mu bukugu obwo oluvannyuma lw'okubugumizibwako ebbanga ettono nga kino tekibaddeewo. Tujja kubeera nga twazaasesinga like bwoba ojjawo nga ogenda ku degree program tugambe olina nga knowledge gy'ofunye instead of kubeera ng'otandikira mu mwaka ogusooka oyinza kutandikira nga mu sekendi omwaka gw'okubiri ansoolo bigenda kubayamba nnyo nnyo. Tujja kuba nga tusobola omwana w'Uganda okusobola okusomera Kenya oba Tanzania oba mu Burundi oba Rwanda nga kugamba ebyetaagisa bye bimu. There's a movement of labor. People can move from Uganda and go to another country which belongs to East Africa like Tanzania or Kenya and get a same opportunity as the Kenyan or the Tanzanian in regard to employment opportunity. Ate abakaba Parliament abakyala abapya balabudde okwewala ebikemo ebizo biviirako bannaabwe obuzibu naddala mu kiseera kino nga bagenda mu Parliament. Mu bino mulimu babuloka b'ebibiina ne banka ezibanoonya okwewola ssente, abasajja abakuba basula mu nsonga z'omukwano n'ebirala. I'm sure some of them have already started receiving calls of loans left and right. You know, people are always very nice and when it comes to giving the loans, but usually the terms are not as friendly. When they are taking your house, they don't want to know that you're a member of parliament. So I would say, please be very careful, stay within your means. Bano babanguddwa ekibiina kya Century Entrepreneurship Development Agency mufunze Seda ng'omusomo guno gugenda kumala ennaku nnya ku Rider Hotel Seta. Tulabe nti tubabangula, tubatendeka, bagenda okutuuka mu parliament nga bamanyi ki ekyokwogera, bamanyi ki ekyokukola, bamanyi wowe bakyogerera ne wowe bakyogeredde. Henry Nsubuga yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.